wa tata, mwana wa daddy. Kutusa kwetu wali chinumange chokubanti Uganda yavamu kagwensi yonna ogwe mwanyi. Obanga kugwange likwate chomuna na munsi yonna mukufurumye mwanyi. Okubanga tujuju mukago ogutaba abalimi n'abasobozi bazo. Kati onakola mu Gaziya Obwongo. Njagala ntunulire amawanga 10 munsi yonna agasinga okulima n'okutonde mwanyi. Mu kifo eky'10 tujja tandika n'eggwanga erya Guatemala. Lino eggwanga buli mwaka lifurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 340. Lifurumya metric ton 214. Mu kifo eky'9 mulimu eggwanga erya Mexico. Buli mwaka lifurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 309. Ze metric ton z'emmwanyi 213. Mu ky'8 nagambye eggwanga lya Uganda lye ririmu. Buli mwaka Uganda efurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 408 ensi z'emmanyi. Ze metric ton 208. Mu kanana. Mu ky'7 eggwanga etudira eggwanga erya Buyindi lifurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 508. Ze metric ton 304. Mu kanana. Mu ky'8 mulimu eggwanga erya Honduras. Lino eggwanga lifurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 508. Eggwanga lino lyenkana n'eggwanga erya Buyindi. Mu ky'9 waliwo eggwanga erya Ethiopia. Kye njagala omanye mawanga 10 agasinga amawanga ga Africa galimu 2, Uganda ne Ethiopia. Tuli mu ky'8, Ethiopia mu ky'5. Eno buli mwaka efurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 640. Ze metric ton 308. Mu ky'10 waliwo eggwanga erya Indonesia. Buli mwaka lifurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 11. Ze metric ton 606. Mu kifo eky'3 waliwo eggwanga erya Colombia. Colombia buli mwaka efurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 13.5. Ze metric ton 801. Mu kifo eky'2 waliwo eggwanga erya Vietnam. Vietnam buli mwaka efurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 27.5. Ze metric ton akakadde kalamba 65. Mu kifo ekisooka eggwanga erisinga okulima n'okufurumya emmwanyi ly'eggwanga erya Brazil. Buli mwaka Brazil efurumya ensawo z'emmwanyi babala ensawo ya kilo 66. Efurumya ensawo z'emmwanyi obukadde 44.2. Ze metric ton obukadde 2.652. Mwana wa tata, ago ge mawanga 10 mu nsi yonna agasinga okulima n'okutunda emmwanyi. Time to believe and win with Coca-Cola and FIFA World Cup.